Abayizi abatikkiddwa bakubiriziddwa okunoonya emirimu bakole bave mu kusabiriza abazadde baabwe kubanga amaze okubawa entandikwa. Entanda eno esibiriddwa abayizi ku ttendekero lya Uganda Institute of Business and Media Studies ku Lubaga Road mu Kampala ku matikkira g'omulundi ogw'12 agabadde ku ttendekero lino. Omukolo gw'okutikkira gukoleddwa Dr. Jerome Ongola nga yabuuliridde abayizi. Most of the graduates here, they have certificates and diplomas. We live in an environment where even degrees today are like water everywhere. Abayizi bakugguse mu masomo ag'enjawulo omuli okusoma mawulire, okweza pulogulaamu ku mpewo, okukola gw'obuwandiisi, ebyobusobozi n'ebirala. Akulira ettendekero lino eno ku mukokoma ayogedde ku mutindo gw'ebyenjigiriza ogulabika ngusera ebyensangi zino nga mangi ku matendekero gafulumya abayizi ab'ekibogwe ne batuuka ku mirimu nga tebasobola kussa mu nkola byabasomesebwa. Mabegako tubadde tutera nnyo okutikkira abaana 10 bameka naye kati abamu ku bazadde n'abayizi boogedde bayisemu okutuuka wano. Sente tebibadde byangu okufuna school fees okuweerera abaana ababiri nga bombi bagendera wamu. Omanye ne webasaba 20,000 kwomu, omanye ono naye 20,000. Ate ng'emirimu gy'ennaku zino naawe ng'ensi bw'ogiraba ebintu tebitambula bulungi. Nze ndi musanyufu kulwanga olunaku lwaleero kubanga olunaku lwaleero nali sirusuubira. Badde n'okulabika nti nteekamu amaanyi mangi okunoonya akasente ako nga nabyo si byangu. Kwebaza essomero lino ekiyambye nnyo ku baana bano kubanga ebyessente bibadde byangu n'okuweera omwana si kyangu. Nneebaza Mukama nti olwaleero mmaze okusoma, nneebaza n'ebazadde bangi mami wange nneebaza nnyo. Nsomye mawulire we journalist olwaleero batutikkidde. Ebyokusomozebwa byensanze nga nsoma. Sente tezibadde nnyangu za kufuna. Ye yali ku mmyesa ebigo bitalaze era nga ye chancellor wa ttiimu University Tarsis Kabwejere asibye abayizi okweggyamu endowooza ey'okwekalakaasa nga bwe baagala okuva eri abasomesa. The administrators, please make sure that you get to the best. Abyogedde abuulira abayizi abapya ku yunivasite eyo era ng'akulira abayizi bano Brian Nwasima akulembedde mu banne nawera okussa mu nkola ebyabuuliriddwa. I solemnly affirm that I shall faithfully exercise the functions of the university council representative of team university.